Manya gange wampita na mia watendo. Echivina chakutano. Esomero ya Kumulonzi Church of Uganda Primary School. English ya singo kunyumira. Nemba somesa wanga singa kwagala musomesa wa English ata nsomesa bulungi. Tebakira subject ya English njagala nya ate njikola bulungi. Yansomesa maths nga osobola okozesa ladder method. Mukubisamu. Njagala kubeera Nansi nzijanjabe ng'abantu b'omukitundu kyaffe. So waka wenyina ne waza building tomorrow kubanga we nakola bulungi mu English ne bansima ne bangulira ne uniform.